Yeso Wilson Kangambo ne sentebe we kyaloma ine kisangibwa mugombola ye mpungwe mu mayuge be bawonye okugajambulwa olwo kufulumya omutuze mu nyumba abatuze bajukiza giso nga president Museveni we yawere byo kugoba bapangisa mu kisera kino covid awewe memali bamutolewo ayiba batesena ye covid akali ko bamutolewo batya bafulumya ebintu ye mwenda azirawo byabena bali kubifulumya kuli abaida mbabwa mububi aya buti side ya netelera li chao chema ina chinatelera chiti chokenkalu zinonyezo bukongo vule omupangisa Musa Lwesiba wa bwatusa abatuze ne bamuyamba ko okuza ebintu bye mu nyumba mukabugu ngano kano abatuze bakubye giso nadukira mu kalwaliro okwetegula ekibabu Singe kulembedwa mwadumira ebikwekweto Francis Abala tuso kuzembera mu nteko also to court they bring another what another paper like this one Lwesi bawayo gedde ku byokumugoba mu nyumba tebamanja nayingira mu kifo kino tekinatoyi nali innovatinga nabakuwa sente mu cash bagala mbongere sente ninga nange mbabanja sente Yeso galaki nabagala tusogedde sente nge sente zembabanja ndokeza sule sente zange ezo maso tukola afu naye agreement Toi, much understanding, kumu yamba kungaba mubizega, ema yugeche, no kumu letaga, eno, yasala okulemera muchi, munumba, chovolo ale tusazeo, twakuba tufuye muchi, munumba. Ssentebe w'ekyalo kino Frederick Wagabaza, agamba nti okufana obutanyagwa Lwesiba wa kugobwa ku kyalo kino. Omwami ono achupainze, sitowo okumala ebbanga, ng'ate tasasula, yabanga saaga eno ali kwegemya, COVID. Neyongera okubiriza abantu bonna ba bulijjo mu buntu bwa Uganda mu mbeera ya bulijjo tukwatagane awatali kusika muguwa David Kibuuka yakusakidde eggulie lino ku Lwabukedde TV